For my message to the world is xenophobia exists in South Africa and in so many other parts of Africa, and it's very sad that that still exists in the 21st century. My message to the South Africans that attacked me is I forgive you from the bottom of my heart. In fact, I didn't know how strong I was until I had to decide to forgive you. I got convinced by Mr. Tomani numerous times. Mr. Tomani told me, we are gonna try to fight this, but you have to have forgiveness in your heart. You need to forgive these people from the bottom of your heart. Yes, a lot has been said and done, but what I'm saying is I'm gonna dedicate my positive energy towards creating a difference in the world. Njagala tukere ncha ngomuna Uganda asobola okugenda oba mu South Africa oba mu Sudan ne yeyagalira yonna gy'alaze nga tasosolwa olw'okuba ekyo kyali ng'Omufirika kubanga we are all Africans. Njagala sigamba nti nze ngendo tuukiriza ekyo naye mu capacity yange as a small Ugandan boy I am gonna make the baby step. Nyinza n'okuba siriba mulamu nga nafaddanga ekyo wekinaabeererawo, but I'm saying I am gonna make the baby step towards change in Africa. Tugenda kola campaign. Me, I've been a victim to xenophobia and it's not fun. But the difference between me and so many others to come and so many others that have come and go is I survived. You have a voice. And I'm lucky and I have a voice. The question is, will your brother survive tomorrow? Will your sister survive tomorrow? So that's my message. I hope I can use my capacity and voice to change the world. And I hope Dr. Malinga is a very powerful, strong force to reckon with in South Africa. With his voice, I do believe a lot of South Africans can change their attitudes towards foreigners and become good just like the rest of them that I happen to meet. With my voice, now even Ugandans can change in so many ways, and the rest of the world can change. It's all about peace, love, and unity for Africa. I forgive them all. I have scars on my heart. I have scars in my brain. I have scars on my body. I have scars inside my body. Some will heal, some will never heal. My mother's tears, some will dry, some will never dry. But my message is I forgive all of them for it. And I will love to serve as an example of somebody that fought for what's right. And what is right, Africa is for all of us, all as Africans. Thank you, thank you. Every continent in this world, yes. You've been to almost all African countries. Your music speaks to the masses. What can you make of this experience? First, before I actually make of this experience, I want to welcome back my brother in one piece. And I still want to condemn those people who were peddling the wrong information that was actually not even second hand, fifth hand or tenth hand information, because I was properly informed about the dangers that befell them in South Africa. I want to thank Dr. Malinga for taking care of my brother. I want to thank you too. And the entire South African community, Ugandan community that took charge. I want to thank Norman Ganja. I also want to tell Palazzo one piece of advice. This is not going to be music, I'm going to pass a piece of advice that next time you go to those countries, find the right companions and know the bad areas where you should go. Yes, because what I know innocently, Palazzo moved into an area that is very violent and the repercussions are the scars that he's been talking about. So, to our brothers living in diaspora, most especially in South Africa, the pastor has already said from his mouth that he's forgiven everybody, and he has also added a compliment to say that not every South African is the same attitude. That doesn't generalize them. So, musically, the pastor has already taken charge and to inform the rest of the world about such bad acts, and I think I'll wait to leave that for him first and then I'll join him later. Okay, yeah. Thank you. Dr. May,
lwakubandu de South Africa longer than I should have kati simanyi ntegeka kuba sinasiddangamu kwogera nabo nembadde nokuba ne Dr. Chameleon Fembi wa London mu May. So ekyo kijja kujjanga bwekinajja sinatuuka nawaka olwakadde but wenakomunikatinga nabo nyinza okuba nsobola okiddamu then yes Jesu. Palaso, amanya mbitu wa skinny pro. Yes, bro. Kukuzo kumaliza situation yu, nane ya mboji, ujisomose, kwa liyo yao shows indala. Atena utu, kwa uposti manoka, o ino kumala yao shows indala. Yes. Tuwa kwa tumanya shows wazi kubazo, na ye wali capable kwa shows yu, zwa nisi sika leo, echibuza ichila la. Wani waka, tumadu wane biti ngana ku situation yu, wadu gina maso na yu. Omukulu, omu, uwedu waga MP, kuna yu kukatoe uwama, uwaga south. Na vuluga nyo chwa yogira na agambo, limu zanyo, limu stand. Tuwa gana cho ogezoko chinyo ni ogena chi kujita mbina, ogena chi itamote. Munga palaso, situation ya intimidation. Thank you. Itzoka na inayo shows endala chufu. So nuna za kansoli ngewa. Nzengo mtu nari njogeza obumadi rifu. Nji abantu bano tukasola kune mesa kukola mitu ya ndeta kukola chi. Kole mwa. Shozi emu jininga jinali ganti nagenda kwa ila sasa kwa hiba na yali birthday ya mkwano gwange Alex nengenda ne mutuli dao ne mbe dao ne tujita mu chesho nenge vila lawe na shozi za kansole kwa sasa kwa zikola mkumu katolu wama na ina musonyo wama kubanga tamanyi bigambo bye byayogera bulumi bwa byatusa byantusa kukalenze ndi musajja yegwali to mwana moto ne tamanyi bulumi byatusa ku family yange kubanga ze katolo kwa musajja mukuru kuzenda be bizanyo jenga emulating so ate muntu ali mu entertainment ate member of parliament okubante osobola ku miliano yogere ekintu kyotaina ko mtu ena maguru ate no chigumiza bambi chali chibi nyo kubanga ina banyinabe na balala abali South Africa abalumizibwa ate mne ya Gambia kwa la future ye chitufu era fena tumusanyukirako ne ate mempenda awe na balale kubo okola future yabwe aleme kugamba Uganda echage na maso we've seen great generations and there is many more to come eya go see SMBO awe omanyi baja gamba bantu waba kakulu tetuwa wa chitiwa but chitiwa na mumu ino kuchewa chitiwa nawe chewe bantu wakolechi basikule okubanga bachikuwa ata kutunjia kubeda anga buli songa ya mtu kendo jimukira mukiro jibakiro yogira chino yogira chini na bantu urumu bobango lozo ine dembeli yogira kunisonga zao na buwa ni wangu badoro mubaini nisonga ebdembe eriddamu ku nsonga zo so tulekera obanna Uganda okwesimasima mu ebituli kubanga twesimamu ebituli nze abayimbi banji wana abakabi mubafisa ne mubamenyamenya banna Uganda banna mwene mubateeka wansi ne tutuuka n'okuleeta abayimbi abavudde mu nsi endala nga tusobola nagenda backstage naye nga ku bantu mwabayimbi abaliro kuno musinze n'okuzimbira ono omuntu ekintu abantu bajje bamulabe Uganda tuigo kweyagaliza ze kugambye otunulira video yange South Africa nga base motoka na nomu kadaita ku street kujita kwa atakaro nda akainja akatonona akakasuka yo alage bali nti bali bumu ate muna ino labanga neno bakasuka amainja kintu kibi nnyo era bagamba omugugu gote etika omwana wa jagu etika esawa buli omu yetika omugugu gwe wazira Dr. Katolu bwange ebigambo byange ebisembayo naawe ng'omuntu olina obunafu bwo ate bungi ate bangi abali eyabakuwana amaanyi g'olina nga n'obunafu bwo babumanyi nti bungi so fenna tetujja kuddaano tutandike kubotolamu bituli olw'obunafu bwo nze kwanikulanyiza okuba nakwanikula nga siri mu mativu nga nina ensonga nange wazira nenyanika obunafu bwo ne ndaga abantu b'ebulubaga nti naawe olina obunafu naetandika okumumalamu ebituli ne bwe natuula ne nkirowooza ne ŋŋamba ate darkness tesobola kujjawo darkness ne ndabanga sisobola kwongera kuwumulamu bituli ate ne mbisaamu
nempisa kiribanga father asaba mu kanisa ate n'oyogera ebigambo eby'obukyayi amazzi gaba tegakyali hole ogenda okuwa abantu. So nindabanga mu kukulaakulanya eddembe n'obwenkanya n'okwagalangana ng'abannayuganda kati olwama nakusonyiwa si lwakuba nti wanneetondera nedda lwakuba oli munnayuganda oli mufirika munnange naawe olina ennaku yongo omuntu era nakusonyiwa era nkusaba nawe otandika okutunula ennyo ku nnaku yo ne ku nnaku y'abantu b'olina okuweereza ove ku nnaku y'abantu abalala okubolesanga obunafu bwabwe kubanga buli omu munafu mu ngeri omu oba endala nakusonyiwa si lwakuba nti weetonda nakusonyiwa kubanga ebigambo byo bye wali oyongera okwogera byali bimenya omutima gwabo abanjagala naddala maama wange amaziga ge nga sobola gasambula ng'omukazi yali afiiriddwako ku mwana ng'okuyimirira ku ttivi n'oyogera ekigambo ekinene bwe kityo ate n'owuba mukalukalu nnyo n'amazima bwe gaazuuka era n'otavaayo kale bwe mba nnakyo nnyinza okusaba ng'omuntu osobola okuvayo ne weetondera maama wange neze nakusonyiwa kuro no. It's personally about the project and fighting in 1 minute. This project, like I told you, is just a baby step towards creating awareness. First of all, you cannot feed the whole world as one person, but if you feed one hungry brother, then you've started on your journey of feeding the world. This is just one little brick towards fighting xenophobia and gaining back Africa for Africans and Africans loving each other as Africans. Nenda betaga abafirika banange mwenna awulidde nti wemuliddwa nga kikakatako ng'owulira wandiyagadde embeera ekyuketerere fenna tube nga twagalaŋŋana tosobola kukyusa afrika yonna neetandikira woli oba olina omusudaani akusula emmanju nga bulijjo tomwagala olw'okuba mu sudaani tandikira kwoyo mukwatagane osegera kigamba. So it's just a baby step. I'm just doing it in my capacity as a Ugandan artist, as a victim of xenophobia. Dr. Malinga is joining me as a big South African artist in his capacity, and this is just the start of what we hope to be something great that will make a difference. So I hope it makes as much of a difference as much as it can. I hope I can save a life with this project. I hope Dr. Malinga ba South Africa ba muri dzani ba chusa muntegera yawe. I hope na fetu funecho kuiga net spreading ala veyo, but my hope is not your intentions or his intentions. I can only try in my capacity. I think we are brainwashed. We are brainwashed because of, you know, white people can give blacks guns. And guess what? Black will use guns to each other. So this is what we are fighting for. Because of before, like I said, in Africa there were no borders. So these borders are bordering us. So these people came with their plans to destroy Africa, to depart Africa, you know, to separate Africa from Africa. Do you understand? So, like I said before, they shared us. You know, Portugal took Mozambique, whatever. So they're making us forget our culture as well. So, but we will fight this this mindset. And again, we are asking Africans, because of this not only a campaign of ours, no. Everyone can join in. Like I saw the brothers of bikes, you know, they joined in, and I just said, Palazzo, your country loves you, Rabon. And I was so happy that the Ugandan showed Palazzo the love. But I was sad again when I heard Palazzo saying that this should have been maybe my funeral. You know, but I survived, and I thank God for that. We miss you, we love you. Yes, I'm calling upon everybody. I haven't been around with this movement, but the name is Obinji. But please, mwenamuje tujukire AK-47. Kurunakuruno, his music, tumulekere denyo. Tuchiberemu, Chameleon, Wizomanizo, John Black, Message, Banji, Simakokiro Entertainment. Wevali kukwaminga together as a family, no take it to Chino Wamu, Tuli Wamu, Eda RIP Soldier, AK-47, Kabarasi, I love you.
tuchongere mbongezi tujukire ba legend ba fe ba prophet ba fe tuleme nabala nabala mutongero bagala tetuko makwabo boka abafa tubajukire nga nabala mutubagale nga bachaliwo. And then Palazzo, one final thing before we go. Yes, we are releasing. This song has been produced by one of the best African producers, Shizzy. It features Dr. Malinga, a legendary South African artist. It is a project that has been put together by Mr. Tomani, industry executive. It is against Islamophobia, and it is a campaign for Africans to come together as Africa. The video is already out, and we're gonna be releasing the video. Post the nature dala. Walo video tasubo de kufulu mebanga limba nenda siri wo. Eya akomererwe na yoko inkomi otu wende chafu kena jira wako. At some point, nali mtandise okugwa mwesuubi olw'ebigambo ebyali byogerwa ebingi nga nekyaye namwe ne mpulira ng'oba ntandise obakyawa ne bwe nkomyewo olwaleero okuva ku airport okutuuka lwe ntuuse wano ne ngamba bakwano bange ngambiddaki nice ne bakwano bange nti mwana kale mwana enebadde esobola okubeera essanduuko yange ng'ekomawo olwaleero kitegeera neyanziza nnyo baganda bange mwenna abayimiriddewo nanga bansabidde ababadde nange mbuli mbeera mwebale nnyo okubeera olwaleero era ndi musanyufu okuba nti ndi mulamu nga nkyasobola okwogerako nammwe. Thank you so much. Singa South Africa, so I wanted to go there at some point. Nekirala mwokoze nange ebbanga nga njagala genda ko South Africa enkwatire ku vidiyo zaayo ezakabi kati opportunity nejja nga nsobola okugenda kye kyali kintu teyo navaawo ndoze ennaku z'omwezi nga 10 nga na 2 oba nga 11 sijjukira. It was around Thursday or Wednesday. It was a Wednesday. Yes. You showed wali oyinaokola eriyo ku Saturday. Yes. Then things take a turn. Which day was that? Saturday yo tukola show bigwa bulungi bitambulira ddala bulungi. By the way, okuva lwe nali natuuka nga nyumirwa South Africa nga njagala nnyonnyonyo eyina vibe kati nga nabakyali bange be ndi nabo omu bamuyita Akram nga mubuuza neggwe xenophobia waba wano bibeera bitya omanyi bagamba akyogerako yakireeta naŋŋamba abantu batandika okuyimbayimba obuyimba naye wali ebifo gye bibeera kati in fact mu kunoonya videography yali agenda okukola vidiyo yange gali bali bamuyita Ramze nampita downtown bayitayo Maboneng. Bwe ntuuka e Maboneng twina street kwe twayita ng'eri a bit tricky bwali budde ekiro omusfeeti omu n'agamba kyali wange gwe tuweyo runs bibiri kyali wange n'amugamba oba mu lulimi sirina obaki n'amugamba kugwe kwe tujja okutandikira. So nekibeera scary nekusanga videographer ne tumugaffe tetwagala kudda eno ku discussing a business naawe era naddamu n'asanga sokolo ne tuvaayo ngera tuli balamu ne tugenda kati olwokusatu no this is through biwedde by'okuyimba kati tuli mukukola twagala kukola video noonya ba videographer noonya engoye segera maze okufuna ne sente nga seze nagenda nazo ndaba nga buli kimu kigenda n'abanna Uganda be South Africa obamanyi babeera excited ne bakusondera buli omu n'akuwayo ku sente okitegeera kati tutuuse ku Wednesday the day of the shoot olunaku so kati luli mwali just mugenze kukola site no nagenda nasanga DJ DJ nemugamba ndi muyimbi nasanyuka nnyo nanga nemugamba njagala kukola video
kubanga nali nokola ne Justin Campos naye nga ndaba wa bey antwala speed nga nina bilifu ntwalwa abaana abaakabi ngensi tebamanyi kati gayi nampoyo gayi gwe bayita Ramze ne ngenda Ramze mu meeting gyabeera ne bwe natuukayo gye nasanga abantu abangamba tujja kutandikira ku ggwe Osiko street. Yeah, so wali ogenze kula ku discuss na bo meeting omulundi ogusoka nga amaze mu introduce ngira. Yes. So on Wednesday muda yo kula shoot. Kati Wednesday tuka ne tu nangamba yeta age nyumba nanda gabi yetaga ne tugenda ne tu shooting a video yange mu nyumba yo mchala bamuita Haja Zaituna ine nyumba nunji nyonyonyo. That's still the same side. Yes. No. Babera baita yo South Gate. Kati tugende wa Haja Zaituna shooting a video tumala tu angamba yetaga outdoors location eringa desert tugende tujikolechi tujifune kati kwaliko guy bamuita Denochi Unya na kolachi na ngamba tugende mu motoka ye batusulire pini abantu betukoze nabo video kuva ku machalo nalonna abafunire echo kulia sege debeta nga they need to get something to eat nangamba tugende ku store mafunire ekyokulya so nentula mu motoka ye ne batusulira pini ne era ng'omuntu anagwa mbizibu like omutima ne gunkuba nga emotoka ye gugiganye then nimugane gwe kangendere mu motoka ye gayi wamuyita solid kwaye nedda nzenzenze nyini gwalokyaliofe bamuyita Dumba Adams era we South Africa mukwano nyi gwa Eddy Kenzo nangane Dumba Adams yagambye ayina otusinkana twende ku sente nze nkutwala kati ziye motoka zoolimu ne kati byonna bwe mbigatane nga kale tule tugende tufune emmere tumale shuuti tugende wa Dumba okitegeera kati kwenti kwe namaliriza mu motoka ye so watula mu motoka ya Denochi Unya yes. Yes. Mm-hmm. Then what happens next kati Denochi Unya na tuvuga na tutwala na mvuga nalimo na ye no yalimo ne muganda we yali ambadde t-shirt ya Red and Weasel enda nga njagala nyo Red and Weasel na vuga kati Denochi Unya ye muntu ayagala enye abagenyi ate bwabeera n'omuyimbi aba ayagala kuzunze buli omu buli omu akulabe nti obadde naye so nasooka nvuga n'antwala ne muganda walina gye yatuyiseeyo ne tusanga bannayuganda abalala ne batusanyukira ne tukuba emboozi naye nga nze omutima gwange tegundimu bulungi kati tugenda tutuuka Eta Fontaine we bankubira tuba wolaba emotoka Benz we parking aba awita bwati naŋŋamba naye kyayi ngu nene emotoka eweddemu amafuta okitegeera naye emotoka eno eweddemu amafuta emugamba mwana kangoredde omutima oredde gwankubidde bubi kati ŋŋenda okutunula wabweru w'emmotoka nga ndaba abaana abato nga bakutta emiggo n'amayinja average age myaka nga 9 paka ku 14 n'obutoma ebyo obusingako ne kajjukira olwo siina etandika okuwapeninga very fast kati bwe ndaba abaana abato bakutta emiggo n'amayinja nga kuliko omwana omuto omwakutta ejjambiya neŋŋamba Denochi Unya wano wetuze storage omwana basagisa ejjambiya kwoye abuto bafaako abo basuudi bintu byabwe ebyo okitegeera mutima ne gusigala nga tegundiimu kati okundaga nti kiri oke n'akubira muganda we bwe tuyo yali ambadde t-shirt ya Red and Weasel yali ayawukanye naffe at some point ffe tweyongereyo mu byaffe weyongeddeyo babiri yes n'amukubira n'amugamba owaye emmotoka yange esikidde wa wano Eta Fontaine jangu ondeetere kuki mafuta kati okundaga nti kiri olright n'avaamu muki mu mmotoka n'agendako ne mu store akule byakolaki byalina ogula naye bwe yakoma kati bwagenda mu storeabecomebackground ya video age motoka awo nga muvuddewo ku sini nga bali mukuba motoka okitegeera nogamba before waneno wogambira nti n'afuluma n'agendako mu store kugumyakulaga nti everything is alright muli awo ku store is that the store ubaliwo video erabikanga mulimu a building in the background kati eyo emotoka epakinze ejjukira South Africa era bavuganga bwe tuvuga mu Uganda epakinze ku lusaidi eri yes eri gy'olaba si estowa stowa eri eno kubanga kamera erabira eno ekigere eraba emotoka awo naye luno lwe lugudo stowa eri on this side of the street kati munnange agenda okugula ebintu ne wajjawo ng'ali mu stowa ne wajjawo abakazi siini ng'abaana abato abamu bali mu kunneetegereza
Otsinga bantu nolira nenga tiwali amanyi. Otsegera nga tiwali nsonga lwaki bantu nolira. Kubanga siri popular after 14 wali amanyi music wange. Otsinga bantu nolira in a weird way. Nenesigama bwenti mu motoka nekwe kumweyo ba. Omwana navayo nantunulira. Nenda ochuka side yeno. Ngarwa akute kamera yesimu. Not recording and then got recording with a lot of curiosity, not serious, which I recall. Then my name's a Katikubata Manuan on a Limokonquata for video. Oh, what a good do cunning number. We took a day Uganda and Tulabanga Bataban to Balabira for videos, is it not? But Nanga Notibanga, a video young game in Dwala. Mustagera Katibanquata. Simanyo bayandaba oba teyandaba nasimbula busimbuzi nandeka ku scene kati andeka ku scene jukira sisobola kuddawa kusala kudda mabega olimu space street one day say and wali ekikomera bikomera neno wali ebikomera nyumba za bikomera nina kudduka nga nzira maso simanyi jendaga sirina gwe manyi abantu ne bankubirawo emigo okubesikamu. Utsegera nange ndi musajja mulwanyi oyinza okundaba wano nga ntudde nawe ninga omulamu naye neje badde nga banzi janjaba badde nga agenda okufa mwana nina obulumi mu lubuto wano simanyi Katonda wano abanyambye naye nkimanya maybe bujja kugenda evivi lyange utsegera simanyi kikyalitukako naye nkunyumiza story bankuba nziruka kati jjukira buli gosanga kusawa tulimumekawo sawa bwali buwongera ndoza nja kugamba sawa maybe nga zigenda mwemu obanga emu naye nga tebankubira nga tebunnakwatira ddala gamba nti bukutte naye nga butuuse okukwata nenziruka emisinde ku street naye gomanye omubbi nga buli ali ku street akuba bukubi osegera twakaminga okulandinga mu neighborhood baali waliwo mu Nigeria yali asoma mu South Africa kati ne bafuluma ekyalo kyonna era bagenda n'okebera mu mawulire ga February nga 19 baali bawoninga abantu okwetayita Tafontaine abagutuwe Tafontaine nga baagala kutta buli mugwira akola ki asalayo aliwo era sinze nzeke yalumbibwa ne mu ddwaliro baali lwakuba nti nze mmanyikiddwa story yange yatukola kati nziruka ku kyalo nze sirina gwe mmanyi. Otsegera buli omu ankuba ntunule maaso ne mabega gye ndaga buli omu ankuba nzijukira gaayi yagalula oba kyali ki oba muggo otsegera nga ninze ne mbuuka like simanyi bwe namugwamu teyagunkuba ne ffenna ne tugwa ekigo ekigo ekyo nalina ne ssente mu ngalo zinali nkutte mu mmotoka nga nfuluma nzijukira we nazireka gaayi nasituka nange ne nsituka nga ndowooza nkyasobola. Kumbe evivi yange lifunye problem mwagwa kutamaka itwagwa yes nga waliwo enkokoto nziruka ku street street number nga bonola oba residential homes sijja kugamba nga Wilson Road yes opaka ku street za ida ngwa nzituka manyi nkyasobola okudduka rede njiko omusaayi bwe nzituka mukwaga
bwensi tukamu kwagala okudduka n'enkizuula nti evivi lyange lifunye obuzibu sigenda kusobola kola ki kudduka nga nsobola okudduka naye nga nkiwulira nti sikyalinga bwe mbadde nensituka nenziruka bwe nasituka ne bankwata nzijukira gaali eyankwata nansika enviiri nakola ki nazisika nemugamba brother nagamba brother what tolina kubeera mu South Africa you don't belong to South Africa segera ne bankubiraawo muganda wange nembesikako nenziruka kati ntuuka mu street eyo waliwo intersection esalamu intersection ya plus nga bwalaba jinja road bwoba otuuka ku intersection emotoka zislowinga ki down nzija nziruka bwenti waliwo emotoka ya white ntono yali eapproachinga intersection nenjekanga naye nanekanga nasiba kutegeera nange nembuuka mu bbanga ngala emotoka embuuka nenjilandinga ku bonet nenjigwako emotoka nemala nenkonkona gayi mu motoka nemugamba like help nyamba bagenda kunzita kutegeera gayi natunula confused mu motoka nenkwata emotoka ye omukonda gwayo emotoka omukonda guno gweyisaamu engalo bwoti n'ogukwata si guno gwokwata bwotyes nempisaamu bwenti omukono ningezaako okugula oluggi lwe gaya agenda okulaba abankuba bajja njiika omusaayi tamanyi ensonga kinasimbula mu kusimbula olwokulwanira obulamu engeri gye nalinywezezza emmotoka ye omunyolo gwe ne gummenyekera mu ngalo nasimbula n'agenda nentunulira hope ng'egenze nensala intersection nenziruka Once again, just for clarity, because while you're very contentious, it has raised a lot of questions. I know. When you compare with the motorcade, Zidi Wani, where is that a motorcade size? Starlet. Kali Kamotoka, Simani, Kali Katono, Keru. Era inawa kana zedo nze siri wano kwe defending kubanga nkomeo waka just to tell a story sina we nina kumatiza of course ekyo kibabulira kubanga nekati nkyalumizibwa n'okuwona mpise mu bingi ng'omugwira e South Africa so sigenda kudda no kustolo kugezaako kunyonyola muntu ngenda kubanyumiza story yange otegeera nankubira naŋŋamba owaaye ngaebyakutuseeko bibiri ogaa bibinyo nambuuza oliwa ogandiwaka naŋŋamba addresses je asimumanyi then he came home natuula nange he sat down with me he looked at my wounds he was so desperate yali desperate and in my and ngebiwundu byange bikyali fresh bambi nawulira bubi naŋŋamba nawulira bubi nakola ki naŋŋamba tugenda kukola tutya nagamba ekintu kino kibi nnyo ka tukole ki katukontaktinge ani katukontaktinge wanse omukulu mukubireko mubukala nodugea tobi bwe natuuka ku ddwaliro ne bansaba ranzi lukaaga ranzi lukaaga ndooza emitwalo aidonga abiri zimani ranzi lukaaga abiri okumpa ripooti naye njagala otegeere ntuuseyo ebyantwala byaggwadda bankubye ndi mbulumi sente zange bazitutte sikyalina yadde sente zisobola osasula hotel kati ndi kukisa kyabantu infact norman nantekinga in ne philip ganja nembeera ewaka ewaabwe nga sikyesobola ngaomuntu nga sirina nakyensobola kwekolera ngengalo ndwadde kati mu ddwaliro ne bansaba lwanzi lukaaga neŋamba ok neŋamba norman ne basabe lwanzi lukaaga norman najja nabakayanyanyo lina eddwaliro lya gavumenti lwakimusaba omuntu sente nawamugamba twagala lwanzi lukaaga nomanagaka nagenda nafuluma ebweru napalapalanya naddanga lina lwanzi lukaaga najja nazo naga nzifunye namuga agenda otuule wali netuula ku reception wetuula ku reception ndibaitedakiikanga abiri nga teryatuliko
mukazi najja naruga mwe lwaki mulindira wano nituga tubaruga tulindire wano tulinda baruwa genda mulindire eri natusindike walala nitugenda netutulayo netusangayo omulala mulaga mwagala ki tibaruwa yaddwali natuza wali mugenda mulindire wali nituda netutulao nga kiri fane then wabawo mukazi omusajja omu ne bangamba yogera n'oyo nengenda nenjogera ne gaali gaali nanguza oyagala ki oga baluwa yange ekwata ku mwanzi janjabi mwankupadde eddagala ki ndi ntya mwakomye ku ki nagamba ha eyo ogenda sasula runs oba 12 naye genda twala mwezi ogamba naye muganda wange nyenda waffe nze sibeera wano gyendaga balina okumanya obujjanjabi batandikirawa okunzijanjaba olina okumpa ekiwandiiko nanga atuula awo nentuula namala nanvaako newajjawo omukazi omulala n'atuyita jangu wano nemugamba oredde oli ankolako kwaye jangu nenzija nemugamba nadamu weyagala ki tokanjagala baluwa yange nabaddeko wano nasize wano mwanzi janjabye siina yadde ekintu kyenyinza okulaga omuntu nti naŋŋamba naye kakati kitwala edda ennaku asatu namuganze ngenda visa yange egwako naŋŋamba ate kati era olina okuregisitalinga nemuga kale kandiregisitalinge kwe kati okuregisitalinga nako ogenda sasula olukaago osasule n'ebbiri nemugamba kale bibiri then nsasule neziri nedda runs lukaaga then nsasule n'ebbiri Two runs. Yes. Enkumi. 2,000 runs. Yes. Emitwalo nga atano. Then mali nsasule n'olukaaga. Ze bbiri lukaaga. Nemugamba kale just okulaba gyakiraza. Namala nga ozinaawo. Nemugamba nzina. Naye nga sizirina nga tulina lukaaga. Nenga nzina. Namala nasika ebipapula awo nabula nga obudde obulaba. Nemugamba obudde obadde kitanga nsawa ziizo. Sawa zange zaakunyuka. Nemugamba naye okuba olupapula n'ebijjuza kitwala eddakiikaemu kwe ogenda kunsasula eddakiikaemu ebyo gyengenda okubeera wano nemugamba nedda naŋŋamba bw'oba obyagala komawo olulala nengenda so bwetyo medical report nga kiraga okuva ku musawo oli eyambuza ebibuuzo kize kikola ki ngeba netugenda wa musawo omulala ng'ebivundu bino byolaba byali biganye okkala wano ng'eggumba lirabika okitegeera nga bitandise okufuna infection oba kyoyinza okuyita okuvunda okitegeera ne babitandika obijjanjaba omusawo nga njagala kudda waka omusawo naŋŋamba toyinza kgenda ku nnyonyi ng'ebiwundu byo bivundu sitayire eyo nga nange zennyini obulumi n'omusujja gwe nali ngungudde nga sisobola so nenzikakana so kati amugeze private hospital twagenda yes philip ganja yampaayo sente kubanga ekyabawo ekiro lumu nze ndi musajja mugumu nali nejjanjabajjanjaba engeri gyenakolako mu ddwaliro naye lumu ekiro nasitukako nga mpulira ngenda kufa ng'empewo enkutte ng'obulumi bungi nenebika blanket nenzikirira ku madaala ennyumba ya philip ganja yo nerimu cameras kati nengenda olw'obulumi nenziruka nali njagala obaki wansi ddagala nga nalirabiddeyo bwe yatunula bwe yazuukuka yasanga ennyumba ye yonna nzigule paka waggulu n'atya nnyo n'akebera kamera n'alaba omuntu eyeebise bulanketi ng'akkirira wansi n'akubira poliisi ng'amanyi mu nnyumba ye mulimu omuntu ennyumba nnene bakati poliisi bwejja ne banzikusa bakebere nemugamba nti ndabye omuntu ennyumba nzigule nemugamba abadde nze badde nfa naye bwe mmize eddagala nenzikakkanamu n'agamba gwe ojja kunfiirako wano nakwata sente nagamba noman antwale mu ddwaliro erimu era ye akukonkalina akagundi keddwaliro eryo eririki private nebantwala nebantuusayo omusawo naŋŋamba omanye ekiriwo eddo vivi eryo lyetaaga mri mri wano tugenda kukusaba miliyoni kupi ze uganda nga musanvu mri imaging bavivi ekifaananyi extrateassistan mri babba ne balaba kyekiri munda omu lwaki liganya okukakana ne banaŋŋana ebirala ebya imaging endala era mri ejja n'okukolaba ebikuluma mu lubuto so nze kibadde nsaba nfiire ku biwundu byo bino mbijjanjaba ebikale infection egende era obiraba byakatandika okala bijjanjaba infection egende
osobola okuddewa mubonaddewamu osobola okweyongerayo n'obulamu n'obujjanjaba mpolampola so bwe obujjanjabi obwasembayo bwe nafuna nampa amadagala amalala ge gaabikazizzaku amangu mangu ne nfuna ku mirembe. Okay, I think that really brings us to what was coming out. I catch to be after copying the bits in between now. It's talking about that Malabako comment about the Uganda High Commission. Did they ever come to you? Did you receive any support from them? No. Uganda High Commission in South Africa. Sirina Simbubi Zendi pro Uganda. Sagala nabantu ba statement yange very political by in any way. I speak as a Ugandan citizen. Sirina yo muntu except Mr. Tomani and the Ganja family na balala basobola. Ne Mr. Dr. Malinga. Tewali yo muntu yenna yantukirirako obakala okungambako ngovudde ku bannayuganda bannange bakyali bange. I'm talking about omuntu alina responsibility mu government. Teyaliyo n'omu okugambako nti owaayo oli bulungi okitegeera. Netukula bakono omukyala mama Yvonne Chakachaka. Yes. How does she get to know about your story and how does she come into the picture? Mama Yvonne Chakachaka yali mukwano nnyo gwa Norman. Baina relationship yaffe yaabwe nnyonyonyonyonyo. Kati Yvonne Chakachaka yakubira Norman n'amugambo waye nina mawulire g'ensoma waliwo wano omwana omunnayuganda gwe baakubye ani oyo Norman n'amugamba bamuyita Palaso muto wa Chameleon. Chameleon omujjukira nanga amujjukira omwembe wa Uganda muto we ddala nti ye agawo ngakibi baamukubidde kinaga xenophobia n'angamba njagala bambi mulabako mukamfatinge kubanga ebiseera ebyo nali nnyumirwa South Africa banenga nnyumirwa kasita abaamala okunkuba obulamu bwonna ne bukoma nga nkyayi aba South Africa nga sikyayagala nga ne bompita nga webali nga omutima tegundiimu paka bwenamitinga Dr. Malinga nantwala ewakawe mu nnyumba ye nentubeerako mu studio ze nantwala teyakomaoko na simanyi oba yali akikola therapeutically ng'omanyi embeera mwendi nantwala mukyala ewaabwe ddala gyava gyeyazimbira mama we ne jjajja we ne baganda be kusegera ne bajja ebyuma bya studio ebirala ebyali bulayo alina studio era n'amala nanzijayo nantwala ku kyalo nga wono olabira ddala ekyalo ekitayinza kuba seefu naye nga ye bamwagala nnyo nga leeta enju waabwe abantu bamulaba ne babuuka mu mamotoka ngoti abantu boolaba nti ate obadde obatya nga ye bamulaba te bomuyimbi waabwe bamwagala nnyo n'agula emmere nga omanyi superstar ali so humble n'akyama ku kafongo babonoolaba wa nga kakyalo n'agula olusaniya n'agamba oli aki oli enyama oli enkoko oli ebyenda oli omutwe gwente wano tugulya nga making a feel at home so n'agula plata y'ennyama ne tutuula ne tulya as a family nga naye bw'alya nga abantu ne bakuŋŋaana awo ena ababuulira tiraba baganda bange mukwano gwange ono yazze mwamukubye nga ba feeling sabad n'atwala n'atukyaze ewuwe ne ntulako ogwasookera ddala n'aba South Africa nga njagala mmanyi obwongo bwabwe endowooza yaabwe like lwaki ne ntulako n'abavubuka ne mbabuuzaawo buli munaakuwa entegeera ye you know n'amala nanzijawo n'antwala mu studio ne Mr. Tomani ne baŋŋamba kati tugenda kukyusa n'aŋŋamba nze nsobola okwogera aba South Africa ne bawulira oli muntu mulungi ekintu kino kibi nnyo wazekola business mu nsi yaffe oli muvubuka muto tolina gw'olumiza oze ku visa kintu kibi nnyo naye engeri yokka yekikola tell your story tukolewo ne difference n'agamba ngenda kwogera n'aba South Africa mbakakanye naawe tell your story on behalf of other foreigners, Nigerians, Ugandans, Tanzanians, buli muntu anyigirizibwa mu South Africa kuba gwe wali obaddeko South Africa okimanyi nti si ensi gy'osalimbiramu n'ovaano n'odda wali ng'oli mugulira yes n'agamba ngenda kyusa ekyo kati ne tukola oluyimba baluyita Africa Show Me Love ne Tomani n'atuyambako ne tufuna yafunye producer gwe bayita Shizi owa David yakola Blow My Mind yalukoze
Now, yes, Katonda akola chokola na posting at the next day. God works in mysterious ways. Osegera kubanga binji project nene na ngamba kose dobozi lyo okole difference ati ogambi olumirirwa nga banno babakuba nga nawe chikutuseko osanga chikutuseko chikuitemo omanyo genda no tuna no la Ethiopia bata Haile Selassie but then mu Ethiopia ya muzaka nenga ba ina intentions ezimu tabalala no tunula Lucky Dube era ba South Africa ba mu ba masters no tunula Bob Marley era ba Jamaica era ba story bo jigobera so no lizoli managamba how long are they gonna kill our prophets while we sit back and watch. Fukubanga fefe nini ba